Tutandike masa olukoba tosekuka tosesetuka tusimbudde. Mirembe kukyuka. Abantu Ensi yeyo emirembe ekyuse. Ekyuse nnyo. Ojjukira ebintu ebyalinga edda nakati bwe biriwo olabira ddala nga byanjawulo. Kyegambye nti kati abantu bakyegomba ezo gawuni zammwe. Ah, Omwana ebintu kasita akyetimba bwati n'atuuka mu P7 n'akimala nga nti kiki kati Kiwedde. koona mane ng'alabye kazinda wali yeyagala anonayo ki. Ng'ayiiya. Abaana tebakyalina mpisa, baana oba kiki? Buli kimu kikyuse, si baana bokka, n'okwana kwakyuka. Ate kutya? Ennaku zino abaana sebo baagala obeegayire bwegayirizi, baagala bakwogeze n'ebyomu buto byonna obyogere. Naye ffe mu myaka gyaffe ng'omuwala nanye nga kisikisi. Ate munna N'okuula akaddo. Ayi, be baabukuulanga. Ffe waffe omuwala yamenya toyi n'agimalako akasonda konna. Lwaki? Nga mussa ebigambo, mutta waadi. Ng'akola atya? Nalina waadi ennaku ezo, era ennaku zino oba naggwamu ki? Nannyonnyola omuwala ne yeesigama toyi bw'ati nga bw'agimogolako. Tugenda okuvaawo nga ettundutundu bwe liti lyonna teririiko. Era taata we n'aginsasuza. Kati awo omuwala ne bamumpa. Ate kyewunyisa Bwe wawasa. Namusasulamu nsonda ya ttooyi. Bwe wakolanga kisikisi, akyuka. Akyuka. Ab'ennaku zino. Walingayo n'akalala akokukwata omuwala bwoti N'omutakula mu ngalo. Ng'akitegeererawo. Naye bwe ennaku zino basiru busiru. Ab'ennaku zino Oba basiru. Luli bwe bakyukanga ng'omwana ayinza okuba wa myaka 25 nga takifunangako, naye bano abaana batandika obbakwana nga ba myaka 12. Wamma. Byonna byonna ne babibagamba. Kati omwana ogenda omutuukako omugamba ebigambo byo nga 99 by'omugamba byonna yabiwulira dda. Ayinza n'okukubulira ky'ogenda okuzzaako. Oba kaakati nze gw'olaba wano n'akugamba nakutta dda, ate ky'obadde ogenda okuzzaako nti wanzita dda. Kati ne bakulemesa. Mukula omanyi na gino emizigo gye tukulamu, tusulamu, gye tutandikiramu nabigizibwa obwana bwe bukulira bubeerawo nga mwebase buwulira buwulira buti. Ah, tribe batandike batandise kaakati ako kakula kalaba. Bagandi okyali ku batandike. Naye Bino bye mugenda mwe mwe mubukkiriza bawulira. Obwana akaana ogenda n'okagaa toyingira kisenge kyange nga tokonkonye, kati nako kabeera ku mulyango. Bino bye mwebakiriza mbu Saturday tetwakoze tetukeera, nga kajja ku mulyango. Ani? Kiki? Oyagala ki? Njagala kulaba daddy. Ah, Jukuka, mwebaka ki? Jukuka. Ah, ah, tuleke twebase. Muzanye ebintu byammwe. Tuleke twebase. Naye obufumba bwo buli Malcolm w'emyezi 8 ayinza okuzanya ekintu ekyo. Ate katumale. Lwaki toteekawo kulowe? Muteekewo kulowe oba koolo. Daddy. Teekawo koolo ke kali myaka egyo. Daddy. Ah, kiki? Nange watugaana okwebaka n'abawala, kati gwe lwaki webaka ne mami? Jukuka, jukuka. N'obagamba owaayi tukyebase, mwebalikijaki. Omanye ebigambo bimulema okwogera. Mwebakirijaki, mwebakijiraki. Leka baana kwogera. Weebaka bw'oti ekiro wabadde okola ki? Kuyawo, kuyawo. Jukukawo. Naye nze obwange nabusobola. Nze Piritoni tavaka. Era olukagamba kaba kagenda okulaga kwata vitamini. Akawoobu. Keebaka paka nnya za kumakya. Eno ensi egenda na kuyiiya. Olaba maama waabo bwe mpa Piritoni. Ng'ate ey'omulanga ki? Anti omanya nti gye bujja n'akutawaanya. Ng'omuwoobu. Ako okudda engulu. Mukaaga nga bagenze dda. Ensi yakuyiiya. Obwana olabira ku bwana bw'osanga mu ttawuni. Sireeta laavu gy'otalabanga. Akaana akatono kati kakusanga. Pa 1,000. Ah, sirina. Pa 1,000 naawe. Sirina. Gwe kyebo mpaayo 1,000. Nze sigabira baana sente. Genda genda genda. Kirabe twe. Muvuma. Akalala kalina bintu mu kaveera. Ne kajja. Mpayo 1,000 bw'otampa ngenda kukulaga. N'ayambusa endabirwamu supiidi supiidi ne kakuba kuli pya. Ne kaseka. Wosiza wonna endabirwamu wekira alufu ng'eyimu. Buzibu nnyo. Obwana obuto bwalemye luno. Ate bukula. Buuza ebibuuzo n'ogamba biki. Naye kati mami omwana avaawa? Obwana obwo obwana. Ate abasajja batera bagaze tribe. Tribe. Manyi taata. Webase? Enera kye. Omwana ennaku zino bwazze. Swaibu. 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 Olwo nno kali muli mu buliri ng'obutu bukangana buti nga bwa gundi zino embwa zino eza German Shepherd. Kati nga kayita Isima. Toyogera bagenda kuddamu neera. Kiika kiika kiika. Jjukira bwe walinze obwedda ate n'obuzimu gwazze. Gwazze dda nti n'ogezaako n'okayita tribe ne kayitaba. Ne guddayo. Swaibu. N'okalaaza. Swaibu. Swaibu. Namwe oba mutandika mutandike. Era kyova olaba abaana abaana tulabye nnyo. Nina mukwano gwange nali neebuuza obwana bwe top class kasomera mu kisulo. Neebuuza wikirifu akaana akanasale kikakutwaza mu kisulo kyaki? Weewala ebyo kakumalako emirembe. Naye byonna nsi kakulemesa okweyagalako. Akaana bwe kakakokonya oluggi olwo gwoyinza ate kati bali abalala bali mu nnyumba beebuuza ono ataggulawo. Naye beebuuza lwaki tebamuggulira omwana akonkonedde essaawa nnamba. Ate kasirika kane kasirika ne kaddamu nga wayise essaawa ng'emu. Dadi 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 kati n'owulira dadi bode. Saakunyumiza oli eyakagala kwogere n'abamasannyalaze. Akaana omanyi mu bwana obuto okalaba nti kato ka myezi myaka 2 kalina we kategeerera okusinga taata waako. Ennyo. Omukaaga ogwo ekiro bano abamasannyalaze abakeera mbu bazze kubanja. Akaana kakonkola taata waako. Kati konkona. Kati gwe taata nze w'amasannyalaze. Ani taata? Gwe taata. Mukulu. Nawe kati obuuzaamu nti mbu ani taata? Kati ku ffenna olwo kuliko asobola okuzaala ku mbaavu. Nasobola kuzaala. Gwe wakati tonzaala. Gwe, gwe, gwe. Ekkubo mundaba obuwanvu mulowooza ndi mukulu nnyo. Ani? Taata waliwa? Muba amasannyalaze. Taata waliwa? Masannyalaze temusasula bbanga ddene. Lwaki kano akawaya niye akataddemu? Kamubuuje. Kale, jangu. Dadi, dadi. Abamasannyalaze bajje. Yogera nabo, yogera nabo. Kaana ka myaka 2. Abamasannyalaze. Taata waliwa? Kati gwe badde ogamba ki? Bw'aba taliiwo, eno ngenda gasalako munaatukubira. Ngenda gasalako ne cable solido ngitwale. Ngenda gasalako. Ne solido ngitwale. Kanjiji. Daddy. Daddy. Abamasannyalaze bagambye bagenda kugakyala. Nagambye yogera nabo. Abamasannyalaze. Kati obadde ogamba otya? Ngenda kusala ku tebajja oba tebajja. Kyala, kyala. Ngasale? Kyala. Ne solido ati ngitwala. Twala. No. Azinga kiwaya kye? Banaatukubira. Kale, nja bakubira. Gwe Fred. Fred. Masannyalaze nga tegaliiko. Amasannyalaze nga tegaliiko. Akaana kakwetegereza tekakubuzaako ebye. N'ogamba bali ku siika asigadde ku mimwa. Ogamba ti Fred. Gwe Fred, mbuza amasannyalaze baliwa? Amasannyalaze galiwa? Abamasannyalaze bwe bajje. Anti waŋŋambye njogere nabo. Nje ne njogera nabo. Kati bakoze batya? Bagacaje. Asante sana. Afaya badai. Mwebale nnyo. Naye naye.